Mikwano gya mwami Tamale omulungi emiyitirivu anange mwebale kubeera naye mwebale nnyo mwebalira eddala ebyange byakwebaza nneebaza abasawo abakozi omulimu omunene ennyo ennyo okujjanjaba mwami Tamale abasawo beebale nnyo beebalira eddala neeyongera okutwala omukisa okwebaza State House House ebale nnyo ebalira eddala byonna byonna byekoze ate ne byekyakola bambi ne mbasaba nti naffe temutusuulirira kubanga oli abadde muntu wamwe tusigadde mu matiga mayitirivu eneebaza amisali mami waffe taata waffe kukulu wa mwami Tamale anange omwami oyo afaayo nnyo alambudde muganda we buli lunaku era nga bw'abagambye ababuuza abasawo ababuuza ebibuuzo webale kufaayo nnyo webalire ddala ate nekyogumiza abaana nti tebafuuse bamulekwa wooli kikulu nnyo anange ebyange si bingi nnyo wabula kanjogera ekigambo kimu ku mwami wange omwami wange oyabadde wabufunanyizibwa nyonyonyonyonyonyo ayagadde abaana be abadde mubaganya lyawo naye abadde afaayo okutwala abaana be mu masomero fe abaana be nga tebabanjibwa school fees amaki mwebaliza nnyo omwami wange atayinza kujuza bw'aba alina era nga bw'aba talina ngaakubuulira nti munnange sirina naye kwatiriramu mukama yeebala okumuwa omutima ogwo mwebaza olw'omutima ogwo obuvunaanyizibwa n'obwagazi bw'abadde eri ku baana be awamu n'abazzukulu sirina bingi nnyo byakwogera naye nfunye erinnyanze lye mbadde situubira mu biseera bino badde erikyabulaku naye sirina kyakkola nakambi kwasa omukama weyanziza nnyo maama banempozi abaana ti abaana abaliwo bonna bonna weba tebanneteekateeka oba mpite sebo abadde mukwano gwa Tamale enfanfe wazze okuva ku makya naye jangu obeeko kyoyogera bannange n'abaana kankandule ku ddoboozi nti mwanguwe mujje bakungwaza bannange mwenna bannyabo ne bassebo kitalo nnyo ekya mwami Tamale nze Ssemukasa George William Tamale mumulabidde emyaka egisukka mwana namanya Tamale mu mwaka gwa 84 nga tulina olupapula lw'amawulire baluyita munnansi abantu abakulu wano mwalumanya nga lupapula lwa Democratic Party Tamale atandiikiriza amawulire natusinkana mu munnansi naye ngenda kuyita mu bufunze mu mwaka gwa 85 nga bawamba gavumenti ya Lutwa nali neebase ku buli lumu ne Tamale nga tuli Kabale twali tugenze Dr. Ssemwogerere mu kiseera ekyo DPRS lwetinga emyaka
asatu kasoke beerawo tuba tuli ekabaale ne mmuleka mu buliri ne ŋŋenda tugenda okukola laale nga batugambye katale batugobyewo batusindize ku kisaawe bandi ku kisaawe ŋŋenza okulaba otutandika okutereeza nali ne dreva asomogere bamwita nkapere abakulu mumujjukira yavuganga ne beeni ne bagamba nti ate mutawaanira kigavumenti bagikoze eki bagiwambye eyobote nenzeyo nembulya munnaye gavumenti bagiwambye nga takkiriza nenyabu ku White House netegeeza Dr. Semoyi gye baali basuze nga ndi naye naye ebintu ebyagenda bikyuka netutambula naye mu kiseera ekyo olupapula lwa munno olupapula lwa katuliki baali baluwera mukiwudde bannange amanya gange nefrankumbu kwagubitaya banguba amasasi lwe mukube mukulaba kunti twalabi mukati ona mukaka nembeera mu nsiko okumala wiki bagenda okukyekinganga nkyajati nkyalaba nagalati wengi mukyabe wagee nekyembabuuga kyonna kyonna buli muntu yeyakalegalagala munne ate bazukulange mwenna n'abaana bange nze bonna bonna baganda bange baali bambuulira kati tugenda kufa gwonoosigalawo omuto naye ate mukama akyewuyo bonna baweddemu zekyalo ate zinase bali banetumu nebalizeeko katonda kulaba kyakaddeyo ate nebaza abalobi b'emyoyo bane mwebale nnyo mwebali eddala era faaza nkwegayiridde wogyozeewo si ggwe katonda banakukusobozesiza okukola kaati bannange siina nja kwogera bitonotono ekyanebaza mukadde wange oba bakadde bange abatamani mirundi nenebaza baganda bange abatamani mirundi n'abalala nenebaza John Sali byakoze ekibikoleka era mulaba enyirira nebanyamba ozafaana mubi amutundere mulabe nze muse emyaka gumumpeze ekinaana nayokyosikiriza aveyo ayina ekyensanvu ngaomwenda ngaayinza okubira n'atereraka beteredde sebwana bwewaanyi nenebaza katonda okuntusa kweryo kuba nze nafaako nenzuukira namala mu nsiko wiiki bagenda ogenda okukyekinganga nkyagira anakakati enkwekesyankubira enguulu awuyayitawo bannayo mbegayiridde mwenna mwenna abali wano mumanye atutwala mumanyi waali mumanyi atutwala wano waggulu tiwalikyokulamu kabanatamanya nzigabate simanyi muganda wangemutamanyi wange agenda kuba nagendawo nangamba tata ajja kuwona nevayo nga ndimuki ndi musanufu naye ndageza okusaba ekiro egwo saawa tano ngabanga nti afu nengamba katonda kyateekati ekyo kijja okuwerawo kyembabaza mwenna mwenna muno omulako ekibi munda batata bamaama omulabako ekibi omugeyako mugambi bannange munnakuta ekigambo nekiri kitya mutese wali kikomanyi kiri kimu lugambo munotamula kikiraki kikwatakyomukwatako wenobera ja kumugera lwomugaba kaine empalebejefanawe okalani kafanda katya ni mubuddeko munange ogobagambala webikyusaako obadde tobuuza bantu buuza ku bantu obadde zosoma obaogera musiki obaogera mukanisa oba mukeresiya mukabegenda osome mukama jali bali kyembasaba sina bingi nyo byakwogera byenjogeddeko byebyo bannange mwebale nnyo okubeera wano mutubuuli amanya gange nzerekwaga obuulu ntaiiidia owuliri ekyatuna ebuulu sigamatiseddume bwetwagenda mu nsiko buli muja kwekanga ki amanya era kati nzerekukalyange kuliko byeru buulu kukwekaki naye banne mbabuulire obasaafunawo banfunyeemu naye buli muntu ayagale munne bweyagala ate mwe abasinga muleke okwanagana baki
Mutuli, Kenya Mukatonda, Ojakuna Chiagala, but not the same as the Abuja.